Uganda yongedde okusenvula mu kunoonyereza ku ddagala eriweeweza ku kawuka akaleeta Mukenenya. Kino kiddiridde ab'ekitongole ekikola ku kunoonyereza ku ddagala lya Mukenenya ekya Joint Clinical Research Center okulangirira nga bwe batandise okugezesa enzijanjaba ya Mukenenya ey'empiso. Dr. Cissy Kityo Mutuluza akulira ekitongole kino alambuludde ku kunoonyereza kwe bakoze okubatuusiza ku nzijanjaba eno ng'abalwadde ba Mukenenya bakuba ng'empiso emu buli luvannyuma lwa myezi ebiri okusinga okumera empeke buli lunaku. Lino erikola ebbanga eggwanvu lye tuyita cabotegravianary privrin, ddagala lya mirundi ebiri tuliwa omulundi gumu mu mpiso. Empiso eno tugiwa buli myezi ebiri mu kifo ky'okumira empeke buli lunaku. Yadde ng'eddagala lino lyatandika dda okukozesebwa mu mawanga ga Nagwada, Dr. Kityo ategeeza nti babadde balina okusooka okulyekenneenya ku lukalu lwa Africa. Tulina endwadde endala nga TB. Eddagala lya TB eryo likola litya n'eddagala lino erya kawuka ka siriimu? Wano fe tulina abakyala abafuna embuto bangi okusinga abali mu Bulaaya, naye eddagala lino omuntu bw'aba afunye olubuto lijja kukola litya? Kale waliwo enjawulo lwaki twetaaga okuddamu study. Agamba okunoonyereza ku ddagala lino kwa kumala emyaka ebiri mu mawanga okuli Uganda, Kenya ne South Africa, wabula nga Uganda yeekulembeddemu. Okunoonyereza kwalaga nti obulwadde bwa Mukenenya businga mu bakyala mu Uganda, nga kati abakugu baagala kulaba ngeri empiso eno gye bayisaamu naddala bazito. Results ze twafuna tetuyinza kuzireeta ne tuzigamba naffe kati wano tukole ki? Tutandika okozesa eddagala eryo nga ffe tetwongedde kunoonyereza. N'olwekyo lw'ensonga Dr. Henry Mugerwa omukugumbi okunoonyereza mu kitongole kya JCRC ayogedde ku ngeri empiso gy'egenda okumalawo obunkenke obw'okumira empeke. Okuggyawo okwetya oba okuswala oli ku mbaga, embaga ekyakunyumira niyo budde ne butuuka obwekikwa okumira eddagala kati lusitwena wakusifu bwenza agenda ddimirira. Ate bwe banaakulaba ng'olimira bajja kubuuza naaki lwaki omira eddagala, batandika okwogera bingi. Kati kino kijjawo ekyo tojja kwetaaga kubeera ku bunkenke. Ayogedde ku mitendera gye bagenda okuyitamu nga tebannakuba muntu mpiso, ng'abantu abasoba mu bitaano bwe bagenda okugezesebwako empiso eno mu Africa, wabula nga mu Uganda watereddwawo ebifo bisatu gye bagenda okugezesa ku bannayuganda abasoba mu bibiri. Abantu bibiri mu babiri be bagenda okwetaba mu kunoonyereza kuno mu Uganda wano, naye nga mu babiri abo bali abamu bali wano e Lubowa 68 n'abala bali ku IDI ekitongole kya Infectious Disease Institute e Mulago. So tetugenda ddiwa bapya, tugenda kukyusiriza abo abali obulungi era ng'eddagala eriwakolera bulungi. Okunoonyereza okuliwa abatandika Dr. Mambula ategeezezza nti singa kinazuulwa nti eddagala lino likolera ddala ne ku baddugavu, empeke za ARVs za kudibizibwa. Mu Uganda abantu abasoba mu kakadde kamu n'ekitundu bwe bawangala n'akawuka akaleeta Mukenenya, wabula ng'abali ku ddagala tebalimira mu budde ekikendeeza ku buwangazi bwabwe. Nze Julius Kafuluma ku lwa Bukedde TV.